Sera kino Bukede TV agafa kubiduka atugenda kutunulira Shock Absorbers kumotoka Trave Shock Absorbers zikola mulimu ki okulabira ddala nti obuzibu yinza okubeera mu motoka neno tamanya otegera otya nti Shock Absorbers ziriko obuzibu era ekiseera kino njagala nkutwale ku mukugu waffe mukulu Richard Mawa akutubulire ki embeera bweyimiridde Shock Absorbers zikola mulimu ki ku motoka diwo zino zikyusa era lwaki ozikyusa. Watutunulira Shock Absorber kuliko spring oba spring we tujita mu Uganda tulabako ekikoba ku byo ki Shock Absorber eruwa iyo kunyini era bye bira bikola bitya kakati kino kye spring kyacho kya Shock Absorber mumuli spring tujita coil spring mu luzungu ezo moroka entono zikosa coil spring mulimu ebikabya spring ni wabera one leaf spring naye ku kino tukozesa coil spring ate nutubera na ne dust bakaita dust cover akabika walemo kuingira mu buchafu amazi ate ni nutubera ne card rebounce molding ketuito bumonde kekakola ku customu kano kaino okubera ngandabirwa mutoina kuulira aka kantu konna akasala kastaka tukibwako obulabe bonna kakatuka kusiru ni kasala siru Shock Absorber netandiko okutonya hydraulic mulimu ebika bya Shock Absorber mulimu za gas nimbayiramu eza hydraulic mulimu Shock Absorber ze bayita double action ne single action kakati bwe kiba anti wano wakoseddwa ejja kusala busazi siru ate gas yalimu ne oil amulimu atandiko okutonya bwe kitandiko okutonya Shock Absorber baamfu kakati kino kye Shock Absorber ate ni wabira waka akakoba kano spring mwetuula ni waba anti tesobola kubagana ngovuga ate wana waguru wayi watulamo mounting ne banti nojisiba neterera mu kifo kano kaba ka plate akawaguru nga kaina lock yako kekatuza mounting sebo Otunyonyo denti walo Shock Absorbers za hydraulic wamne za gas awava waliwe njogera yekimakanika egamba Shock Absorbers zange najuzawo awaba ategeza kera Shock Absorbers zino tusuye nyine osobolo jikanika Shock Absorber mulimu ezitakanikibwa ni mubera mu Shock Absorber zikanikibwa kakati kumoro kazensi nzo kumanya Shock Absorber zikanikibwa za moroka chikacha pijot mukozi ya mu Faransa kati Shock Absorber zijirako ne kit za yompia nga osobola kujijjamu noteka mu kit nojuza ate nojipika ne dawo ne morokeza Japan ezisinga Shock Absorber tizikaniki walowero akubanti twagala okuyiya rusi lwembeera za sente ne kino bakiri ne nga muli mu Shock Absorber ezitakanikibwa chogambe ya hydraulic wabaweddemu ngabo oyogedde nti walinga siru bagisaze sisobola kufuna wensumulula nenyongera mu hydraulic nenzira mu nensiba nenvuge motoka yange iyo nkola je tuluyita kya kuyiya naye nga mukyandi bade kisana nti Shock Absorber begwamu ya hydraulic kabe ya hydraulic kabe ya gas oba okwata Shock Absorber nosula nofuna Shock Absorber andala kakati tuberako ne spacers zino bwezi tewo ezimu zitera kubera za aluminium nezimu eza bipira kakati kisinzira kuchoyagala nenga za aluminium zezirabikanga kubera anti mpangazi ate zikuuma size zaamu buli kasera kubanga mipira jituka ni jigonda ate ni jichusa size kati aluminium yesigalanga ekuuma size zaayo luberera kati lwaki tuteka mu spacers zino moroke zisinga ziva mu mbera zeri ezebweru amakubo gabe malunji tiwali bisiriko tiwali humps nebwe zituuka wano amakubo agafe mabi ne wabanti motoka nerabikanga eri wansi buli kasera ngowulira nti motoka ekwata kutaka exhaust egisiseeko egisikambuddeko tanka egisigapondeko nebirala ebya wansi nga byononeka kyobola nti tuteeka mu spacers zino okusitula motoka ate bobo ziteekamu olina okwegendereza tolina okuzaanika nnyo kubanga motoka bw'ojaanika nnyo era ebuuza stability
bovuga ngo uri ya muruke wewe ukange yagara kuva kubo neye uyino kuteka mu space ezisani de toinazuwani kanyomodoka sebo utula banti shock absorber yange ku motoka ekadiye echo china ingirije chinzo kosamu emipiro kugwerira mangu obacho kisigala ku shock absorber empira njibanga mirunje nga chama zimanti motoka zino kati zine zisikira maso buli chimu kijja sinzira ku shock absorber zino kati wetera ku shock absorber neba anti etambulira ku shock absorber chokazoba anti bebe food kitegeza anti ye eja kufuna wesobola kuberera teja kubera mu kikubo cyayo kitufu oba mu mbera yandisanye kati neba anti bogwa mu kinya side emu neba anti egwane egwa side endala kati nga chamazima esobola kosa mipira noba anti mipira egwa rubega nga tusobola kula anti mpira muterevu nubo okola alignment isigala nga elya mipira sebo amukurumawa Trabe shock absorber tujitunulide engeri jekolamu na shock absorber zino weziba mfu emotoka isibete ntamule emotoka ebeleta shock absorber ngabye mu ebimu ebikozesebwa ku motoka muzungu lwe yakera na awumba buli kimu kino kwatagana ne kinacho shock absorber ebimu ku system ya suspension kati ngazi no zisibibwa wano kino kye kitwita hub kati shock absorber esiba wano kuhabu bosi bako shock absorber kuhabu yeno ye mounting yayo kuliko ne spacer kati spacer watu wachogedde keddako nti chechiyamba kusitula mmoroka sinzira kumbera za feze za makubo za wano kakati mounting ojisiba ko waguru ni kijja chikwata ku shock absorber wano waguru ku system yacho kati shock absorber yewera anti mfu neba anti eyise ku embera ja tusira ku garanti sokoza za yise nga ekosa moroka ntambula yayo nokusiba kubanka kati shock absorber beyika bo weta moroka nojiza ku kono efuna zauka omupira suspension ne body zauka kati bo wete eno enzo okubanti nge deri kati bo siba olaba anti mipira gisibye ne bode erabika ngekola ki ngetambula kuyitawo kwa che kizibu che tufuna nga shock absorber mfu atengo jeko ne kibu kizibu cho kubagana nenga tichiba nungi na akamu na akatono kuvuga motoka etaina shock absorber geriye mu nyangu jo sobola kebera shock absorber kati shock absorber zibanti ziweddeko bonyiga motoka ne sigala bojireka ne sigala ngeddamu mirundi ebiro besa kati ngabonyiga mmoroka ne kawansi nojita nedda wagula ate ne ka kitegeza shock absorber zinamu shock absorber inamu ozimanyote kati bonyiga mu ngeri enyangu bonyiga ku mmoroka nobanga ntu ojinyize kati bwe tuga matunyiga ku mmoroka nojinyiga ngabo ojibulira tedda wagulu na amanyi ate te kawansi na amanyi kitegeza ntu shock absorber zinamu sebo Mkuluma wa wakachivu wa alikubukede TV saweno Engeri nga utubade no mulamwanti tubade tuliku shock absorbers Wakachivu wa habalewe wakede TV Tweyanzige Balikubukede TV Okubera mugezi nechidukacho Chivira dala kumugoba wayo oba mukozesa Kakati tubera konebi ntube tusobola kukebira Ngo mugoba wa echiduka Ngatogenze wa mkugu kulaba Kakati ebintu ebimu bye twogeddeko nga tusinzize ku shock absorber mulimu ebintu ebimu byosobola kulaba nti nga kati dust cover eno bwe bante yulise kyamazima muntu yenna asobola kiraba nti kiyulifu noba nti osobola kutama wansi n'otunula ku shock absorber n'ogamba nti kino kya yulise ng'okiraba nti kyetaaga ku replace nga kuba kino omugaso ate kina be kikola kati bwe kiba nti kiyulise entera kijja kosa kubanga kitegeza nti amazi ne mfufu ne buli kimu kijja kutuuka ku stemu ate jukira nti stemu bwe bulamu bwa shock absorber ekiba nti koseddwa kijja kuono na siru ate etandika okutonya kiba nti shock absorber ekoze eki ngefudde ate n'okulaba ku bumonde nti bumonde obwo bwayulise oba bwatise nga nawe osobola kyerabira n'ogamba nti ngogenda wa mukugu nti munaye nti nyina kye nalengedde
oba kino oba ne kiri omukugu nasobola okuyamba nabijjamu nabi zaako nazaako ebiramu noba nti osobola kudduka n'emodoka ye oba okulaba kushogaza oba noba nti olabamu ebitonya ng'ebiriridde ng'okimanya nti shokabuzoba nti ewerekedde okufa nakubadde nti tenatandika okukola okukubagana naye nga etandikiriza nga naawe wetegeka osobole okulabira ekidduka kyo mu ngeri zonna nga kidduka nga kiri mu mbeera ennungi ssebo kwegamba omukugu waffe mu shokabuzoba bwetyo bwe tubadde bwatyo bwatunyonyodde okyali ku Bukedde TV okulabirira nti program agafa ku bidduka kyali Douglas Kasozi omuweerezaawo era sigala ku Bukedde TV.